Yes, welcome back from that short commercial break, ladies and gentlemen. You're still watching Delta Force, MC Wale Wale, Mr. Preacher, DJ Nek on the ones and twos, and of course, this is my usual phone, brother. Yeah. DJ Nek on the ones and twos, Ronnie Mark, and of course, James with me on the show. Friday, we try as much as possible to calm down a bit once again, and of course, analyze the music industry at large. Binge again, Amaso. I'm Uganda, the music industry Uganda, but we try majorly to focus on the music industry at large. Don't forget you can be part of this great show by simply following us on social media, again on Facebook, again on Twitter, again on Instagram. Osoro kubango tweyungako, awoja kuba noita, osoro kubango guza, ekibuzo chonna chonna choyagala. I want to pose this question before we officially start up with the news and of course the stories today. On Tuesday, I was on the show. He sent me a message on Instagram. Who is the most selling artist in Uganda? Ronnie Mark. Neke yang ambio uwe. Message yazuride za mutjiride. Ah, now we nyala mpulido uwe. What a question. The most selling artist in Uganda. When you neti buzo chechi yara jem Ronnie Mark. Walwe yangu wa yogi rawa. Msaji yare yoga mkambwe nyo. Kakati, Tonyonyola is a name. Is a name. Two names. Amela and Chime. Chalange chibuzo. Ne. Rema na Makula ne David Lutalo. Rema na Makula David Lutalo. James Proper. Wakanya Ronnie Mark. Simu wakanya. Chechimu. Rema na Makula David Lutalo. Nito wanyi nyonyo denzi. Yangi nami selling artist. Nga mai brand jetu ina weyu. Nga mga Eddie Kenzo. Mwepula kuselinga. Nga mga Eddie Kenzo. Abana bana wapia batuunda. Mwuri ya nature. Outside Uganda. Nga nyala kutuwala mwenye mbieri. Outside Uganda. No, kakati wa manchiri wechiti. The confusion waited up. Eddie Kenzo is no longer a Ugandan artist. Eddie Kenzo is an African artist. Eddie Kenzo sells beyond Uganda. I was at a party last week. Nze yabadde DJ. Ngatuina nationality is 187. I mean, like, 87 nationalities, is it different? Nezanyo Luyimbara City Alos. I was surprised at how many people knew. Nga buli omageza akukola ki okusikamu ki dance move mu luyimbo olwo. Naweza abana Uganda zozanya nga bazinira kwanga bazinira ku za Africans endala. So Eddie Kenzo is no longer a Ugandan artist. He's an African artist. Tochayinza mugera ageranya. Okay. That is why Chovola never promoted tebachi amusobola. Bwana tachayimba wu. Ah, songa ki tachayimba. Nsonga nyingi sebo. Kati nyina na chibuzo cho luri ku Friday otwadwa. Sala sala na era. Musimi kadalo. Abawulide. Friday nari ne muganda wange Ronnie Mark. Nayo gira ku chintu cha Rema ne Kenzo. Olwo omwami ali akulabawo na mpereza message na ngamba. Kuba wagamba Rema asinga Kenzo kola send per week. Yenga achuwa kanya. Yenga ngamba, Kenzo wagena na akola show, let's say, a guinea. Kwa yogi na kuchokufuwa Rema milioni, wagamba milioni mega satu. Na gamba, bali haba saji haba fuwa center ku stage. Zinzo kubanga zisinga, nezo ziba kusa sudo. Ngabo ya balabawa. Ngabo ya balabawa. Chayo gira chitufu. Ntibaso lomu fuwa center, singa ziba fuwa Rema. Yenga kuwa kanyo gamba mbu, Kenzo. Rema singa Kenzo. Yeah. Nena chinyonyola wano wakubali kati ya uli za bulungi. Aulida. Na munyonyola nengu gamba nti nabanyo yabuli omu sente za afisa. Nega Kenzo wabako ze shewe ilu. Afisa sente zi wakatuwa milioni ana kumkaga za afisa. Nkushe za singo kwa Days Africa wa festival za kubako. Za amani. Kwa season na. Kwa na mwaka katisibani. Na mwaka nenzika kana kono nengu gamba nti kale tuwale milioni satu kumkaga wakati ya wako atanu kwa kati yao. Za afisa kuchitegera. Nega gamba ne sente zo tezijia buli kasewa buli mwezi. Kenzo amale miezi nga tude kusalama road yao atenda funa chivuru chewewe okitegera ne kugamba na yate Rema yebuli wiki asokola milioni 3
weekly nga ya taliko mbo babivulubizo batebize abantu bayino kola emikolo buli lunako olucha ko emikolo sija weekend emikolo jiberawo kuva mande na kimunyonyola senga abawulira kati awulirize ne kira kye kyata kya kyenjagala tegere na munyonyane ganti kezo tachayinza performing kati wana Uganda ne Uganda yonna ne kugamba nti obaloza nti nkuwa kanya mutegeke ogende ku police ofuna police later fetu kola mbivulu ogende ku police oteka police later ufuna police later bakugambya ani agendo yimba omaloba gende kenzo ya jabajja kugamba tusiwa chusa amu kumuyimbi tukuwebaruwa okitegera erabo bogano chusa omuyimbi notajja ka edikenzo na walukagga ogendo labanga bakubuzabuza boteka omuyimbi omulalanga bakuwe ebaruwa omuntu yomugwa agobade baruwa boda yenkera ngo tegese chivulu kiko edikenzo tebakuwa baruwa kitegeza ndi nesende ze yandi funye wana endalala tacha sobola zifuna kate saa wenu nkugamba drama musingo kola sente ne bintu byenyine byeraga goloza kenzo ya tuso kuyombo kuga mantrema azimbe bizimbe beringa tamugambi roza senta azijawa za azima ato li mchala aina na akasimu ee wa kama ati best friend we na mulondo yeah? Wale wale bangamba konti chairman wa wala JP okay, wale yes. Bangamba konti Rema ndiye sendeze nga bazikola like tagina mnyo ate promotion ni ate bichitazamu ya ate kenza zamu promotion ne David Utalo na yako la sete nyingi ne ene chizibu cha ina kurema kenza David Utalo zamu over 60% zamu nyo over 60% na wama nyi ne chidala ndoza wale wale ndoza tutuke ku level wetuleke tutanikokola analysis ne nabala bazikola ku TV ze nja ulo wano vatanikokola analysis singa baina ku statistics sewa inzo tulaga ochitegeera ebintu yetukola ebisinga bi sensational ndi just nyiza no kera ku macha njogera nenga kezo ya single kola sente but just because ndoza tichechili mindset ya abantu bonna nenga so kubanga si kitufu true ochitegeera ate chilala sente vozikola umanyi bwa roche baganda sente zaweze ochitegeera ndio zikola no zikola ziwira kati za kezo zinzo kuba zakola chi zawira ndazinzo kwa tisha ingira nyingi nengo redezi yakola chi ze yakola waliwe yamelera hot I know zakola kizawira nnyo so just chance abandoza time yetu ketanika abantu okubala nga tubalaga ku statistics because Rema statistics weziri nibo genda ku Instagram yo jakula ne wayi kenyini bona amkubira akasimu no mugani no mukolo ajakula mula that is enough statistics okulaga nti wabaya yimbye mikole etano mu week yeah buli gumunga yakutte million 3 oba 4 abali mu sente meka no december they on the lower side ochitegera so kati just njagala tuve wali eriwe tulabire ebintu okay. Namwe bafane ebintu milekerawo biteka muse nti gundi nze gwenjagala mbapo njagala kitegeza ino kubanga asinga ochitegera na tegedde tuteke open mind tuteke open mind inga roza ku bintu bino okay. Question yenu ya wadira ya Roni Baka ne njira bino njira anyway someone sent me a message ngambuza ku video ya Cindy has Boom a brand new video Boom Party the video is out darling tuni yaji shooting ze you can go and check out on her YouTube account so wako wangu laba vyo nabiyo nirigina maso but I want us to officially open up the show tuina vini tuluko yuna kuruwa lero mauri le manji nyo ne videos ze nja uleza afumye this week which we are going to also be discussing about on the show kwa nungwa fe enyo one of the artists in the music industry amukumfetu bale tumulaba buluoge na ngogena no msanga onga abao abuli pate jogena ka abao chichogera mbubi ne nchogera lwansonga abantu abasinga bamumanyi even labu embera jali musinno njinyoro ni mark na semba yo kumande twale wano ntijenek ne batugamba bamu admit nze chirudo esawa zino sanga bachikistia even labu chitufu muradde ali bubi ali chirudo ao na ye otuka yabasao nagenze na yongo kulia kizibu nga bamuwa akantu we kati anywe nga tasobola biki ebyo naye bo babuza kyekirumu omulwadde bakugamba aina bulwadde buli awo atuma musawo munangamba mbwa aina obuzibu bw'ensigo musawo mbwa yangamba atugambye aina amazzi mutima kati nga tebali clear naye nga ate era toyagala buuza bingi kubanga olaba nti oti omuntu ali mu mbeera mbi ebyaddala nti akyali waawe era basobola okugenda mugende ekiruddu mugende mu mulambuleko abayimbi n'emikwano egyo nagyona kubanga nze oyo mukyala mukwano gwange nnyo mukwano gwa buli omu naye ye muyimbi ndowooza gwoyinza olowooza nti tubeere bakakamu mukwano gwange nkunyoyedde mukwano gwange naye ye muyimbi gwoyinza olowooza nti kumpi buli muntu ali mu industry naffe mukwano gwaffe buli muyimbi kumpi mukwano gwe bifaananyi nga muyina bingi kuffeebiseera ebyo twabye amaye ensonga lwaki mwayawukana ne gundi oli ebiseera ebyo mwalite muyinza butayawukana ogwo omulembe gwa dikiteeta
ogujukira manje muyinza butaya naye kalicheba gamba tindi omuchalo ebamize buli muntu chovolanti abantu babdeyo banji nagenzonga abantu banji bonna bali muinda so bagenze mulambula kubanga bonna mikwano je okitegera nti walaba yimbi asobola funa obuzibu na alwala nenge byadda simu kwano gwa abantu nga nabe kenyi nkubuza tuba wale wale gundi wa mulambula ngagamba ha tujja kulaba naye ono nalezo labu li muntu agenda yo bambi mukwano gwa abantu eba mitumu sabire aterere kenyizo kumugamba ngala gu mukwano gwanyu abasabi baba kuwadde ebiragiro bigoberere kubanga la goya ina mwe kizibwe kimu abasabe bamuwe biragiro bintu ebyo gere ngo tunule eri tunula wanga tunule wali bamuwe biragiro olusa agano bikola ki bigoberera aina mkwano gwe bayita Farida Ndawusi Farida Ndawusi amugamba soko leke tunabira bedda nga soka amutwala ebiragiro biti yao bazo muntu omulabye wesi lwacho batagwefa ngamba bine bilala byembadde manyiko nti oba wadenze mudwali abavunamu musujja sujja banzo mugamba ti togenda kunywa to have enough time to rest. Ogendo labanga Farida Ndawusi amuchimi. Party after party. Ne Florence Florence yani Queen Florence. Farida Ndawusi Queen Florence ngaba muchima. Ogendo Florence yali inge Malaysia. Yakoma wanyiriro kufako bufu. Kati ogendo okuda motegera okumukogera ne even ku simu. Boze. Nga tojiribu. Nga ngebyadalanga amazo vako. Okitegera no gana yono gubagambi etomi wa mwenge tokola ki okitegera. So che badde nkusaba even obavuddeyo nga mukama tukusabira osuke. Ne yugoberere ebiragiro byabasa. Ubaba gambe tula ke waka. Even tula ke waka balo okutelera bulungi. Olioko kilize Florence Queen Florence bya gamba ne Farida Ndawusi. Okay. Otherwise nze musabira manyaja kutereera bambi. Okay, James Pope angena kuba nyongera kakabuza akalala. Evelyn Muradde onako rejo nina maulye gina badenda banga wa ozi Dr. Bitone yavudeyo na agamba abayimbi tukine tuyambe ku munnaffe muyimbi munnaffe nga balagana akasente ngeri je kabulamu okubanga bam fundraising mira katono tono. Oloza is it high time for artists in the music industry okubanga tukolayo ka sako whereby in case someone gets a problem so we kubanga tumuteke ayo bwa bafunya obuzi. I think the problem is the structure of the industry. Sako weri jeri ku National Theatre etambula era bamubaterekamu naye kati it's a question of trust ate kirala ebisele bisinga nafe fenyini abantu de wano wayinza kuba kufete wali ina savings we la million 5 I know akitegeera. So ebisele bisinga wetuva tuli bulungi twera bilantu walo time eyo okiraba ata time eyo ne bojetegekera still it is not certain Evelyn Lagua hizo kwa Dennis Senteze milioni nga 12 nesene zimana nizikola chi nizigwao so si echa sako chirunji buli omu yali badde atandika okulaba engeri gya savinga mu kyasako kiyinza okuba ekizibu ey'abayimbi olw'ensonga nga bw'omanyi nti buli kintu ekijja babeera babakisimbire kuli guma yajja ne batandika abamu okwogera bingi ekyalemeddwa n'okutekinga off because abaali badde bamembers baayo constituency emu tegikkirizaamu abalala bagikkirizaamu kati mumalirizanga ebintu ebisobola kutambula bulungi kati ebyo bitandika okubaamu ssente Museveni yabawa miliyoni 4 okiraba sometime back simanya ayinza n'okuba yabongera endala but sake ezo bwe ziba weeziri era ogenda okumalirizanga abantu abamu ssente bazifunira ku kamera ye n'afunako ezize gunaafunako ziri kwega bifuka bit complicated kati olina yeebuuza akasente kange eddala nga trusting n'abantu bano kanaabeerayo naye ndowooza waliwo solutions endala ebintu bino nno nabyogerangako edda about 4 years ago nti waliwo omuwala yantuukirirako naŋŋamba omanyi tonnazaala naye ogenda kutuuka ozaala omwana wali badde otandika okukola saving plan okiraba ng'oterekayo emitwalo 15 buli mwezi after 5 years zibeera miliyoni nga 6 ssente ntono naye mean akatono kangu okusavinga okusinga okugamba nti ogenda kusavinga akakadde okitegeera 5 miyangu okusinga akakadde so insurance companies weziri mpitirivu ezisobola okukolera health ezisobola okukolera future y'abaana be education plan ezisobola okukolera ebintu ebirala bingi naye the problem eriwo nti abayimbi babeera n'ebibuuzo bingi babeera nebi batunulira nnyo ebintu side eri negative buli kintu kibaka ekintu ekiri negative for example savingira muwala wange nabyogeranga ku radio abantu nebansekerera olwo lugezigezi biki musavingira naye simanyi oba singa mba nfudde nkyaba naazimuwa oba tebaazimuwe okitegeera that is another story naye ekiriwo kiri nti oli aŋŋambye agenda kinkolera nze let me do it okiraba bwe kiba kibaddewo ye n'atatuukiriza ku paati ye that is another story abali baawo gye basobola okukola ki okuhandolinga then kisinga konza atogaana okukikolera ddala okiraba so abayimbi batandika one mutandika okunoonya amagezi nga ggwe bw'oba wali wali oli wano tandika okunoonya amagezi nti journalist yakola atya okukola ki okwesavingira akasente akatinike nina nkola ntya okula nti nsobola okuteekako
kwasi ndo zitereka mungu techisoboka. Musically too demanding. Ochiraba. Nekati problem jetuina anti, abantu tebagala kuyiga. Newogeza akoba igiriza, boba rooza anti, nuvaru gezi gezi, baroza anti, ebintu bagenda kubabba, buli omaro oleza mkumubba. Teri chintu chitaina chi. Chitaina negative signs. Ne banka ye njini, waluwa batelekanga mu banke za galuwa wedda. Ngana katibachi akaba nseleza ya tebakula chi. Tebazi badiza. Chokati ni wabawo mlala gamba, haze zangezo naba akula chi. Bazi intu. Ochidaba. So kakati, tunakina wakulabida ebintu mu negative perspective yoka. Tunakina wakutumulia kubintu mu positive perspective. Ochidaba. Nti, ne wabagwani, ne wabamuyimbi mugagatia. Obulwadde bulya sente nga bw'otamanyi. Kati webanga kidney yemuluma. Ayinza okuba yetaaga dialysis. Nainako tatanga omuto ku dialysis. Nga buli wiiki baagala almost million 3. Ne bw'oba savinga billion. Yes. That is a lot of money. Ne bw'oba savinga billion zikola ne zikola ki? Zigwawo. So there is no amount of money joyinza oga nti oli safe. Kati ne bafani abasekerera abayimbi baffe nga batuse mu mbeera ekola ki? Ejja mu public. Ekyenjawulo ekiriwo nti bo balina avenues ensobola baleeta mu public ne tubakwatirako. So many people out there about buying avenues ezo. Kati ne bino byenjogera tebiyamba muyimbi yekka. Nina waliyo wakala ba TV. Okiraba. Bwoba ovuga boda. Waliwo insurance companies. I'm sorry, wadde batewa watu wadde bulango naye waliwo nze for example nkosa Jubilee. Okitegeye? Ata Jubilee eri common. Waliwo nabalala, waliwo nendala nyingi naye ze just njogedde gye nkosa. Kosa Excel. Okitegeye onakoze Excel. Ojja kusanga omulala nga akozesa endala. Waliwo leads. Waliwo UPA. Okitegeera. Weziri nyingi naye buli kintu kiba negative side. Okiraba. Naye abagenti bagenda bwobawo emitwalo katugeze 10 buli mwezi. Singa oba ofunye obuzibu. Bagenda zikubi sometimes 10. Ate nga ebizibu tosobola byewala. Gwe teeka yo. Teeka yo. Ate kirungi ekino. Ekirungi ekiriwo. Time weyo bweggwayo. Ezo sente ziba zizo. Ubo savings the centers. Nchoteka emi tuwala atano. Kwa wa imbi bazina. Oteka emi tuwala atano bulimwezi. Omwaka ze milioni tano. Ochitege dde. After 5 years wa yane milioni suka mu. Wa yane milioni suka mu atano. Obe nsambu kari. Ochitege dde. Milioni nsambu. Mumazima ama tufu. Singanzi jale lone nganja kata milioni nsambu zina. Ni wali hazirina. Ochitege dde. Nemi tuwala gana atano. Tugafuna. Aetu zina. Aba imbi muzina. Mutandike okutunulira ebintu mu perspective ennungi ate obuzibu obuliwo nti abantu abakola ebintu byetukola bonna baafuuka negative tubeera critical okitegeera nti gundi bayawukanye gundi mubi gundi mwezi gundi akola kino twogera bibi byokka Kyomala amagaye nti it is time tutandika okukola ki okukyusa engeri gyetutunuliramu ebintu kubaffe tuwa abantu bano direction gwe bwotula ku TV n'okubawuma n'ogikuba nga toyogedde birungi byeyina. N'omuyimbi ahulira naye agenda kutandika kutwala kiki. Natandika atya. Okitegeera. Tutandika okubalansinga nga ebintu bye twogera. Kwaffe tubuulira abantu bano ebintu. We have their eyes and ears. Bo tebabiyina. Abamu bakoma mu P2. Gwalina bachelor's degree gw'olina okukola ki? Gw'olina okubayambako. Abantu abo banabayimbi bawaayo obudde okulaba shoze. Ebiseera ebisingira ekibala bisa shoze n'okufuna information nakuyiga. Kati n'essaawa eno kwebali balaba. Era balinze kugulya kiki tubagamba. Kati oyinza okuba nga byoyogedde amu kati bagamba JP ayogedde ku baboda ayogedde ku baki. Ekya health nze ndabe kibeera better insurance ng'ogifunye mu health institutions eza health nga bw'olaba AAR kuba nze gye ndiringa nayo gye mmanyi. Naye bo kati kilaka ajirina. Ndozo bayi muku baso kwa kujireta. Health insurance. Kati chiba beta ngodiri nzene health institutions zezo. Ngo ya gale ebi yoku savinga kubi yoku luwa lako. Ulusi basu wano kube lera wengeri jolo jokola nako. Ochitegira. Kwa kati company zimu zetu kolera zituwa kadi za fetu gena bugeze tuteka yo kadi. Nitufuno buji anjabi. Nena uo boso bodo. So savinga yaka same thing. Ateno manjine chitu wechira. Kati muhimbi change izo muga mbechili ize. Nti mugende mkwagene health institution zezo nga AR. Mkule nabo. Mubagambe ntipune wembandwa dde. Akasetika njie kari. Zijabuzine banzi janjaba. The ultimate goal is saving something. Ochitegeera. Kubate singalu kugwako nga toina yadde. Yeah? It is a totally different story. Ochidaba. Aina watandikira evening lagu tugenda okumanya ebintu bye. Maybe nga bitambudde like 2 weeks. Ochidaba. Nze mpulira nabuulizi nti abadde admitted for some time. Ekitegeeza yalina obusobozi obwali mubutandikirako. Ochidaba. Kati just byazze bubi nti teyateredde mu time. Kakati
nze ndowooza engeri esinga okuba ennyangu ogenda okusavinga for health nungi nnyo. It is the best omuntu yenna kyayinza okukola. Osavinga for health n'osavingira abaana bo, mukyalawo naawe. Sente ezo muziina. Waliwo amateeka edda bwe nalinga nsoma, nasomako kamasoyo, namusomako ndowooza mwaka gumu. Naye baatugamba nga bw'ofuna salary yo, your rent, yali musomesa waffe yatugamba rent wayi nakubeera 10%. Okitegedde? Katandika okubala, bw'oba oyingiza miliyoni 10 nga ye gwe omutujju, osula mu nyumba ya sente mmeka? Musula mu nyumba za miliyoni 6 oyingiza miliyoni 10. Musula mu ya miliyoni 3. Ate ngaki no kyengeza kuga. Kale asonyi wako seri yaliyo. Kangoza topic ka seri. Kwa topic ka seri. Kwa topic ka seri. Kwa sati yeye anchaba na yeye mwagi. Kwa topic ka seri ofuna miliyoni 3 omwezi. Okitegeera? Osula mu nyumba ya kadeka mu kitungu. Are you stupid? Nolinda ko tomunafuya nyo. No just yengeza kugamba. For example, ndi we live beyond our means. Okiraba? Buli kintu kyetukola kirina okubeera calculated. Okiraba? Nti bw'omala okugyako 10% for rent, kolako 10% of saving. Kati abaana babawulire. Ekyokubiri, waliwo option endala gye mbadde mbagamba, gye njawo bagamba. Bw'oba ng'oli artist wa kabi nga kola for example John Black, nti ali hot. Buli insurance company yayagadde okukola naye ku ssaawa eno, nga brand ambassador waayo. Okiraba? Naye mwe proposal mwagala zitwalire MTN yokka. Enaakola n'abameka? Okay. Ochitengere bache ngeza haku kugamba wale wale. I know. Tutanikuwa kuloza beyond million chikumi insa. Uwakole ya ganaena au ila uwafuli langu. I know. Neme mloza gena kukundi ya MTN sponsor wa formu unji. Oya gana million bitani. Okay. Ena kona naba meka. Ochitaba. Yon deota force. Waru osomro genda mu company ya insurance. Sijja kuogera mannya kuba bayinza okunsuubira. Osomro genda mu company ya insurance. Nova gamba antia azegenda kwela brand ambassador wamu. Naye mu kifo ky'okumpa miliyoni 2, mumpe health insurance ya myaka 3. Okitegedde? Ngeri valued up to this much. Oba okifuna? Nti tutandika okulowooza beyond just ogenda. Naye omuyimbi buli ajja, nze buli ampereza message. Mwana nina concert, njagala abasajja abo bankwatemu. Nina kino. Naye mulimu abagezaako. Basobola okumpa brand. Okitegedde? Tutandika okulowooza beyond nti kati bali bakitandise ku mmotoka. Nga bagenda mu bondi ne bakolagana nazo ne zibawa emmotoka ku hire purchase kwa bantu baba manyi. Agenda ne bamumotoka ya miliyoni 5 n'asasula miliyoni 3 buli mwezi. Okitegeera? It is a good thing katanko okulowooza beyond. Martin yangume yafane tuzibuka amaaso nti abantu balwala n'akola ki? N'afa nga tubadde tumanyi wa amaanyi mugagga ayinamu ku ssente. N'atuuka nga beetaaga mmusondera. Okiraba? N'abalala ne bajja Harriet Kisaakye. N'atufaako mu bintu bwe bityo. Okitegeera? Kati Moze yafa, he was a rich man. Nene tumanyi wa abaana be bali batya? I know. Okitegeera? Teyakimanya nti alirwana ku olwo. Oba okiraba? So kyengeza kukutegeeza kiri kimu nti life is so uncertain. Tetumanyi kikigenda kubaawo. You know what is going to happen tomorrow. Yes. Kati gwe just beeranga sure. Tisinga nja singa mba ngudde mu sobwe nti. Neetaaga wiiki emu okugyayo miliyoni zange 5. Okay. Oba okitegeera kyengeza kukugamba? Nti beerawo ne tugiyita contingency plan. Cottages plan. Bobero genda genda Masaka ngo genda bobero. Gondo tudisatisa. Ndoto disatisa. Usaje busa. Bobero genda genda Masaka ngo genda vuge motoka. Okay. Waliwo bintu byo tambula nabyo mu motoka. Waliwo watambula no gutiyo. Tamanyi nti agenda kuserereya yo. Nesingo bo serereredde yo. Olina okuba otandikira. Senezo yagamba abantu bano abasinga tebazirina. Nti nga bwe wagambye nti woba ofunye akakadde kamutandika okumanya nti zino za video. Tobalira mu kakadde. Ngezeza bugeza ku muyimbi nti rent kino ne kino. N'omanya nti ezaakakola zikendeereko. Ezaakakola ezo ziyinza okubeezibwa fayino. Agamba fayino. Fayino. Ezenkwakyo. Zikendeereko. Opeereko ku ofisa. Jasi ne wekaba katono naye ng'oterese. Ladies and gentlemen. Sometimes when you see us talking these words, mutu liye vigambe visinga vitu ogeda. Tupa tuwa gana namo mfunemu. Ya, mkulo ya vende vitu. Aide vigambe vya vende nga nabia dada, we've been missing these words. It's, walwa mtu wa vete age vigambe vya vende. Tupo fuye ya kavewe. Ya. Tupo fuye ya kavewe. No, mbato. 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 Mbato
katogera obyogera nyo ebimu no bilekayo Friday njo kuseva sisi mukanga ko wetuko mao anja tulire story ya Jackie Chan ru era still chintu cha savior Jackie Chan ru no kwebere commercial break don't touch that let's go.